Mulukungana rabana maulido tuzidwa kushitewe cha polisi na gulu mkampala abebi okweli ndo kuva mbitongo lebi nja ulo babanjuli desongeze nja ulo nga Simon Mundeyo omwogezi wa ministry esonga zomu ndamu gwanga ategeza nga yabagenda maso nokutereze mikutu jona abantu gye basobola okuyitamu okufuna visa system yene bade teli available oba ebade tekiriza muntu yena okukola application okusaba visa okuyingira wa na Uganda so aba tataganyizibwa muko nainga tusubira ndi olunazibira olwalero obencha system manager kuba ezeko ababudabagala visa ya Uganda okujja bakifune ku kisawe kyennyonyi ntebe obasicho ku nsalo za Uganda na mawanga amalala katokiriziwa okuli nyennyonyi nga tolina ne letter of approval nga tona bana kukola application kubanga system teli kokati baja kubanga baku facilitating ne visa eno ngo mazo kutuka ku airport ate ngo sasude dola makumi atano. Mungeri ya mwala budabagende India okusesira kwekebezo msuja gwenkaka nga kino ebata akikole boli keda kasera kazibu. Luli abantu abane Uganda abali bagenda India bali tebaeta kisa kufuna yellow fever. So kati India okutandika weekend wete bata andise okuteka wete kandi wo kola application okufuna visa kutwala India olina okusoka kugemebwa yellow fever kubanga twesanze ndi Uganda egwa mu mawanga na mwabiri akalimu ekirwate kino kya ekyenkaka. Ye husband Mushabe owekitongole kya NIDA ategeeza nti bataddewo ennaku ezisoba mu ataano okulaba ng'abantu bafuna endagamuntu n'akubiriza n'abatannazifuna okwessa omukisa guno. Enteekateeka eno ey'okuwandiisa abatafunangako endagamuntu oba density oba nnini yakumala ennaku ataano mu ssatu ng'ekomekerezebwa ennaku z'omwezi abiri mu ssatu mu mwezi ogujja ogwa November. Enkola eno tugenda okugituukiriza nga tutambula mu bitundu eby'enjawulo mu magombolola, mu miruka, mu masomero, amalwaliro n'amasinzizo. Ababudde nti abayizi abawandiisibwa mu masomero gye buvuddeko ne babawa nnini namba kati basobola okugenda okufuna endagamuntu zaabwe. Abeewandiisa nga bali wansi w'emyaka 16 tetubawa ndagamuntu, tubawa nnini. Naye bw'aweza emyaka 16 tuba tumusaba akomewo ku kitebe kyaffe kya NIDA oba ku ofiisi yaffe y'endagamuntu yonna eri mu kitundu kye soro kudamu tumuwandiike. Ye SP Michael Kananula omwogezi wa polisi y'ebidduka ategeeza ng'ebikwekweto kubamenya amateeka g'oku nguudo webiri eby'okugenda maaso. N'ebikwekweto ebya abo abatalina permits nabyo bijja kubanga bigenda mu maaso mu wiiki eno. So beera mwegenderera ng'okolesa oluguudo ate labika nti olina ebisaanyizo ebikukkiriza okubanga okolesa oluguudo. Luko Weesigire amyuka omwogezi wa polisi mu kampala n'emirirwano ayogedde ku mwoleso gw'abannamakolero e Lugogo n'ategeeza nti babadde tebannafuna nnyo misango gy'amaanyi. Era ebiteewalika ebiseera ebisinga ekyokuba nti waliwo abavuddeyo ne baloopa nti amasimu gaabwe gababbibwako naye nga tewali mwana yaabuze, tewali kintu kyonna oba mbeera ya butujju yonna. Ayogedde ku booluganda lw'omupoliisi w'ewandegeya CPO Geoffrey Otem ng'ono mukazi w'amulumiriza okumutulugunya. Twagala okubategeeza nti mu mulambo guno tewaliwo mbeera yonna ku mubiri gwagwo eraga nti omuntu ono oba yayisa mu mbeera ey'okutulugunyizibwa. Naye nga kigambibwa nga tannafa yategeezaako ab'enganda nti bbaawe yali amaze okulwanagana ne bbaawe era yamuleetera obuwulire obubi okwagala okugenda mu ddwaliro. Mu ngeri y'emu ne tukozesa akakisa kano kubiriza omwami yo tiimu corporal tiimu yonna gy'ali aveeyo yeyanjule ku poliisi ey'ekatwe oba poliisi yonna. Ono era ategeeza nga poliisi bw'etandise okunoonyereza ku bubbi obukoleddwa mu kibanda ekiraga emipiira gy'e Bulaaya ku luguudo lwa Ben Kiwanuka nga bano bababyeko ensimbi eziri mu bukadde. Abalekeraawo okuba nti nno basusse essaawa embi okukola ate nga bakola ssente so ate n'ababbi abajja baba banoonya ssente. Tewali gwe bakebera abasirikale abakuuma betting companies zino tebaba na mundu bwe baba baine mundu akolawo yekka ekimenya amateeka. Sulaiman Mutebi yakusakidde gwire lino Club Kede TV.